Olwaleero tubadde muganda waffe Masaba abadde agenda kuleetebwa aleeteddwa mu kkooti, mbadde mpulizaako okutuusa lwe sibimazeeyo bulungi, simazeeyo kubanga mbadde ndi up and down olwa netiwaaka biki, naye nti babadde balina okweyimirirwa leero, naye kkooti neesaba neddira ababadde baleese amabaluwa g'aba chairmani nga baagala batuuze nga ba mu njeru. Ate bwe bazze ne baleeta amabaluwa g'aba LC, ne baleeta aba LC bennyini, aba LC ate ne babeegaana nti tebabamanyi ate nga be babawadde amabaluwa. Nkomye nga waliwo technicality zaawe eziriwo okuba SD yennyini abaddeyo enjeru mu kkooti, Lewis Rubongoya ng'agezaako okulaba ng'akwasaganya ensonga. Sitegedde bulungi wa gye bikkidde, naye tujja bimanya, naye ebyo bye bimu ku bye ntegeddewo ku nsonga eyo. Ekyo nga nkivuddeko ekya gundi ebyo jo twabadde ne problem ekimotoka kya Ssaabantu 15 baafiiriddewo, ate abalabi bagamba baasobyemu mu 15. Juzi baatugamba nti eggaali ya NUP yekola accident mu kkubo. Abaana ba NUP be baabireese era be baakoze accident oba so. Twagala okusaasira abaafiiriddwa ab'enganda zaabwe, tubasaasira naye twagala tubagambe buli muntu afa accident gavumenti yebeemusse. Amakubo mabi, amakubo mafunda, embeera abantu gye batambuliramu, abantu okweteeka ku kimotoka ekyo abantu 10 bimeka, why? Lwakuba embeera mbi. Mwafudde lwakuba, abo bonna abaafudde baafudde lwakuba mpuuga yali ez'enguudo, baafudde lwakuba mpuuga ne paalamenti balidde omusimbi ne bagumalawo. So naye tubasaasira. Ekirala mutegeere enanga yatugamba, senga tebaggaali ya NUP tewali muntu ayinza kufa accident mu ggwanga Uganda. Kati njagala enanga okomewo oyogere ku accident eyo, otubuulire oba era baabadde baana ba Nuupu. Wiikisi nga 2 najja ne mbagamba, ziweze 2 ne njogera ne ngamba nti Harriet Skat abasajja bagenda kwetikkula. Mujjukira nga mwoninga ne ngamba nkitadde ku likodi kisigalewo. Mujjukira nga mwoninga Harriet Skat ku byambalo lwe nabagamba lwe yalaga ennyumba ya Kayihura mbunno nnyumba ye, Kalina ya Kayihura mbunno nnyumba ye. Mujjukira ebigambo bye nayogererako bwe baali bagenda okwetikkula sipapa, baatuma mukyala wa Kabanda Jeno Nalweiso. Ebigambo bye yayogera nga batandika okwetikkula sipapa byali mu kwogera, abitandise nga beetikkula Harriet Skat amaaso ku lutimbe. Nabagamba olunaku lumu bajja kunona ebyambalo byabwe bamusabe n'emmundu yaakwo. Mujjukira ebigambo ebyo. Mujjukira nga njogera ebigambo ebyo nti ajja bawe ebyambalo n'emmundu yaakwo nga bwe yatandika ku sipapa bw'atandise, kubanga takyalina makulu, takyabakolera, tebakyalina kye bamwagalamu kati yessaawa. Ate olw'okuba nga balina omumutiisa aleme kwogera byama, aleme kusala kukoma weeno kati agenda kugwekerera, nabagamba muteeke waabiri. Eyo nvuddeyo. Bulwadda. Kansooke mawanda. Mawanda. MP Mawanda gwe baakutte Joseph Nyumbu yasuze ku poliisi e Nateete, oba olwaleero baamuleese mu kkooti oba biki oba biki. Mawanda ne Balamu babbadda eggwanga lyaffe Uganda. Mawanda ne Balamu babbye Uganda. Mawanda ne Balamu balina omusimbi omuyitirivu ennyo mu ggwanga lya Bungereza. I repeat, Mawanda ne Balamu
bayine sente mpitirivu nnyo ku account mu banka eyitibwa Monzo. Monzo Bank esangibwa Bungereza. Mukama bw'aba mpadde ekisa n'account njajji basomera. Akaunti zaabwe baziggulawo mu mannya g'abakyala. Abakyala abo bali Bungereza. Nabo tujja baleeta. N'akaunti namba tujja zibabuulira. Mawanda alina omusimbi ogutalinaalina mu banka gye bayita Monzo Bank oba Monzo oba Monzo Bank mu ggwanga lya Bungereza. Oyo naye mumaze. Kuba ndi mu budde njagala genda mu kigambo kya Katonda, mu politics ne mu kigambo kya Katonda, naye kanzigyawo bino. Bulwadda. Omwami Bulwadda, oyo omufere Bulwadda yabawadde amataka. Eyabawadde gundi yika ttaano okubatwala ebusunju era ne mweyanza. Bulwadda. Bulwadda mumumanyi? Kati nno Bulwadda wuno. Bulwadda mufere. Ne famire ye yonna bafere. Ne maama we mufere. Ne taata we mufere. Obufere bayonka buyonke. Ne baganda be bonna bafere. Bulwadda kitaawe jajjaawe ye yabba ettaka ly'awali ery'omuzikiti, omuzikiti gw'Abahamadiya ogusangibwa ewandege ya kubitaala. Kitaawe gwe bayita Bulwadda yabibba ku Bayindi. Awo yabbawo ku Bayindi. Bulwadda senior nazaala abaana bafere omuli omugwe bayita oyo Hassan Bulwadda, omulenzi omulaba muyita Yisima Bulwadda, omuwala omulaba muyita Sophia Bulwadda. Sophia Bulwadda ali mu America mu ssaza lye bayita New Jersey, bamuyita Sophia Bulwadda. Yisima Bulwadda ali Boston naye bonna baabeerako US n'oyo Hassan Bulwadda. Abo abaana abo waliwo n'abantu abaabatikka emigugu, waliwo omuntu eyabatikka bamutwalira ebintu bye. Mwalimu amasuuti ng'amasuuti gano gagenda Kampala mu maduuka ng'oli alina edduuka n'abatwalirako ne bamutwalirako ebintu ebiweza miliyoni kumi pulaasi. Oyo Hassan Bulwadda n'abitwala ne bibulira ddala ddala paka kati. Omuwala Sophia Bulwadda okudduka okugenda mu USA kiki ekyamutwala? Olw'okuba bayina oluferefere baakwatagana ne famire ezimu, royal family ez'omu Buganda kubalangira n'Abambejja, kubanga oyo omwana yasomera ewaabwe ewaabwe gy'azaalibwa, bazaalibwa Buwaate era be batunze ebuwaate awo okumalawo buli kimu kyonna okukitunda kimalawo ebuwaate. Omwana ono yasomera eyo kansoke nve eyo. Yasomera Namasumbi SS. Namasumbi SS esomero lino lyali lya Mulangira Mbogo. Omulangira Mbogo esomero lyo liri gundi lya Mulangira ba Buganda, Omulangira Mbogo yennyini lyo famire eyo. Omwana oyo nga wa ddiini era ye yalinga sheikh w'essomero eryo
teriyo na masumbi. Kati nebabela connected. Nebabela connected mu Buganda government wakati. Mu Buganda government. Era bwabera connected mu bantu abo nabera connected ku Buganda Land Board tatunze mataka bitoke byebigwa tachusiza byapa bitoke byebigwa bwe bayingire nnyo mu lubiri okumpi ne Ssaabasajja Kabaka oyo mwana Sophia Burwadda Burwadda Sophia. Kati. Naba gereka naso kata andika. Namu yigaya yaya gala mbasasi mumutwe. Naduka na agenda mu USA. Sophia Burwadda bwato bwa ingira US. Nga ye kwesecho. Oruobu kuju kujuwa Hassan Burwadda. Na ingira mu government ya wakati. Neye menga ajirimu ne ya wakati. Kubanga dira mu mataka. Banda ye bugu muliri wanobu. Wato ina esi nga teri iko vero wedi. Neya techukola sirina. Tuina gendera onga wetuli. Kubanga tetuina chakola. Hassan Burwadda where are you? Kali katuite eno. Si yoyo. Siyo yo Hassan Burwadda. Siyo yo. Siyo yo Hassan Burwadda. Abantu wo mu Lubigi temuva mu Lubigi. Abantu wo mu Lubigi temugeza ne muva mu Lubigi. Awantu we wagula ngo inawo obuyinza ngo inawo ebiwandiko temuva mu kubibanja byamwe temuva kubibanja byamwe I repeat Burwadda state agent Burwadda dealer nkugambye ali mu Buganda Land Board eri kubanga bagenda ne bakwata omwana ne bagenda ne bamutega wali oyo Sophia Burwadda kati ali mu gwanga lya America musaza lya New Jersey Na yeba fere ni mama wawe ni tata wawe. Oyo Burwadda. Ye muntu. Ajana fere muntu. Ngobado ine chizibu. Obacha milioni inga satu. Na, ajana gamba. Haa. Etu changunyo. Nsoboro kufunile yoroni. Ne muna kubiri. Na ye kuba nze gundi yangu kubwa kukatifune mituwala asatu ojirete tugende tusasuleyo izizo kachencha kuprocessi inge 2 days ofune milioni zo 5 nomwe mituwala asatu na atema. Omanyaba abantu bwe batyo Burwadda eyo jaje senteze. Kankubulire bw'olaba omuntu muno. Museveni ebintu byakyasinze okuwala na byonna oyo mwana abiri. Muvubuka. Muganda. Atali na sente. Ebi ebisa tububa tokolera Museveni. Tosobola bibera. Muganda. Musilamu. Muvubuka. Ebyo bisatu iye mulabe wa Museveni number 1 oyo byonna abiri
Teba gezane babalimba oyo state agent. Oyo state agent. Tabalimba. Kati ayamba ko ba Museveni interest zawe ezo kumenya zitukirire mu magezi echo kive mu mawulire era olaba echo kumenya kyabadde tekitambudde nnyo era tekitambudde naye ekyabulwa dda kitambula everywhere ku ma radio ne ku ma TV nga bwe yavuddeyo nawo abantu eka tano be bamenyedde mu lubiji naye nga zaganyo biraga baganyo biragano byogerako naye ye bulwadde bamutambuza ng'omuzira kisa nkugabigendo ononye bulwadde ku muzikiti gwa Hamadiya ogwewandege yakubitaala woba otandikira okugoberera famire gye bayita bulwadde famire ojjo mbuulire ky'onooba ozudde oyo ye bulwadde babbi bonna famire yonna okuvira ddala taata maama n'abaana MTN taata maama n'abaana ekirala waliwo olukwe magogo okusinziira ku biri mu bisenge by'amakolero ga waaka muwulire kituufu abantu babo babimanyi nze seeta information info bakulimba mu institute gye nasomera ebintu bino baŋŋaana okwogera ebifu oba ebyobulimba kati wulira magogo ku bazadde ba magogo kuliko omutanzania eiza maama oba taata naye alabika maama ye mutanzania taata nga ye musoga ku bazadde b'amagogo kuliko omutanzania oluvannyuma lw'amagogo okumuteekako sanctions bali mu kukukuta yafunye endagamuntu ye tanzania ayagala kufuna passport ye tanzania era oluvannyuma lw'okukuba ekintu kya maamonge okufuna passport ye Kenya bakukuta kufuna passport ye Tanzania kubanga magogo ali related ayina akalandira mu ggwanga lya Tanzania kyovola bayina ekinyindo n'emimwa giringa ekimmonde ekirinnyire mu mulyango kyabyabyatala bwe kiti magogo ayina obuzaale TZ nze nabagamba kyembamba gambye gotoka yana gobo kibuusa buusa kitandikirawo omuwala yagambye bannaye wano bwe tulaga lumbu yagenda tukulamu ebinayini nimbuze ebinayini kumbe ebyenda niba nango oli omwana yagambye lumbu yagenda tukulamu ebinayini kubanga lumbu yebe yali ayogera byaludde nga ayogera omwana yagenze okuva ku kyeyogenda ewaka nga kitaawe ali eyo aleebuukana n'ebigambo byonna lumbu yenga bwabe adda abyogera okutuuka eka nga ye pulobulemu gye bayina ewaka n'agamba bannaaye lumbu yagenda tukulamu ebinayini kyantwalidde nno ennaku nga ssatu okubuuza ebinayini lumbu yagenda tukulamu ebinayini namaze kukikyusa omulembe guno naye nange endowooza nnonno naatera okuexpiringa mu mulembe guno nguveemu nve ku yintaneti kuba byemwogera sikyabitegeera nandibanga nange neekakaati kawesijja ku gina emyaka 17 gye nnina ndabika sikyabasobola mpuga de mapumpu mpuga de mapumpu mpuga de mapuga pulogulaamu y'enkya eri bw'eti Oweekitiibwa Ssaabasumba Ssemwogere nze ndi wano nninze njagala okwebaza ekereziya eyawandiisa ebbaluwa eyafulumye nga bakonda eminga ebintu bino tweyanziza nnyo tweyanze ekereziya
Na ya ninze omuntu ninze saba sumba nkuwe chitiwa. Na ya mkulinze Masaka. Nkulinze Masaka ranja bera guo gendo kunteka ku okubera Masaka. Na ya luvanyumaru Masaka. Tena tutasa batuleke. Wano mwagano kusabira omugenzi kato lubwama. Nga mugamba mwete muyimirira na chibi. Kati kato lubwama mwagana musabira olw'okuba yali mwavu. Kato lubwama. Ekereziya nga musajja mubatize. Ekereziya yagaana Paulo. Paulo katolu wama. Ekereziya yagaana okumusabira. Yadde okusabira. Ekereziya yagaana okusabira omugenzi katolu wama. Ninze ekereziya egende wa mpugo olw'okuba yayina ssente. Ninze ekereziya egende wa mpuga olw'okuba ye mugagga. Ninze ekereziya egende wa mpuga olw'okuba ye aline jamba. Uliye ebintu ebiri Masaka. Sebo mpuga oyo kati ayitibwa His Excellency. Mpuga. Ayitibwa His Excellency. Mpuga. Banete binyuma. Era bakyusizza oluyimba nga bw'olaba struggle bwe yagenda n'ereeta oluyimba lwa tuliyambale ngule tuliyambale ngule tuliyambale ngule kati bo bakyusizza baleese oluyimba nga luvuma His Excellency Kyagulanyi ne Nupu People Power Struggle eyo bo gye bakuba era bo gye basimbyeko essira. Bakyusizza oluyimba lwa twabonabona nnyo mu nsi y'ekizikiza era bagenda ddwanjula nkya. Balukyusizza. Mbwera babonabona, simanyi ne bafukamira mu maaso ge, simanyi ne bakola batya, naye senga baamanya ne batagira we bati, senga baatuuka dda gye balaga. Banaike binyuma mbuno His Excellency Mpuga. Olwatuuka nga sitaani agamba naye bwe mbanga nyina buno obuyinza bwe nnina sisobola kukwata gundi ntebe yange ne njongerayo waggulu ne ngiteeka waggulu entebe ya Katonda nga nnyumidde mu kasuuti kana aka lead of opposition. Sisa kuteka yontebe yange waguru. Bamuli ndigule nume yechigo. Bamuli ndigule nume yechigo. Alifata zeyo. Kachaga amalala genjini gaina gwe gaku hata wanokunsi. Auli la soboro kuyongira ye ntebe ye. Waguru we ntebe. Ya mukamawe. Okay. Okumanya bana abantu babonyebonye ne struggle. Bibi nebiriwo. Mpuga yegulidde ente nnya. Mpuga yaguze ente nnya. Naziteeka erukaya. Nateekawo ezimu ne bayokyako, endala bagenda zimuwa nnamba. Bagenda zimuwanga nnamba. Era agenda kuveno Kampala nga deri bamwanirize erukaya kubanga yaguziriddewo dente bagenda kera zisala bazuche emichomo gibera ujabwere mbera agenda kuyimirira wali ewo omuchomo nze ndi wali mu program wakati agenda yimirira we erukaya awagenda tekawo ababoda yabawadde sente bali bagenda kumutegawo mbukubanga nechagulanyi baamutegawo
ne badduse bigere okuva ogenda ebuddu kakati na ye yavuze ente nya bagenda soka bamuwente bamugambe mwana wafe webale mwana wafe webale tukwanirize ebuddu bamuwo muchomo bamuwene kunnamu bamuwe kweyidde ne yate bamuwene kunnamu kubanga ne kyagulanyi gyalaga bamuwente abebuwama lwenkoma wonga nva mu diaspora nenzija ebuwama nesisanga nte ebuwama mujja kumbulira lwaki mpuuga abeeruka yabamuwente wakinage muŋŋambe njigule njiteekawo ebuwama ngisangewo maama naye bannanga ebintu bino biruma abantu olaba his excellence Kyagulanyi abakozi ebintu bannanga essente erye Masaka essente erye Masaka nabagamba ebintu bino mujjukira bwe nabagamba nti temugenda kuddayo kulaba Muhoozi mu politics mu direct politics Muhoozi okyalina w'omulaba nabagamba Muhoozi tagenda kudda mu public politics ali direct nga gwe yali atandise luli nabagamba kyabadde yeetise yakitise empuuga bayitiridde okuwa his excellence Kyagulanyi ente nange njagala ente bannange njagala ente ebuwama nga nveemu tutuukewo nga nze nagiguze bagimpe tukwate olwewunjaku ntuuke eka yanja bampe ente nga nze nagitaddewo era kale era omuntu owuliramu gwe oba okimanyi naye yo abantu bo bagamba nayiwire nga bamwagala ebuwama yinyabo mpuuga byakoze Mr. Bean Mr. Bean yewe ebirabo bya baasidde Mr. Bean mpuuga yataddewo enteezi erukaya era agenda kuyimirira waalye ku muchomo bwe bamala bamuwe ennamba awo nno alyoka ayolekera ebuddu agenda tuuka ku ssaawa 9 ebuddu bateeseteese emitendera gino wammanga we bagenda okutuula waliwo VIP waliwo ne VIP abo ababiri abo ebyokulya ebyabwe ebiteeketeeke special bambwa eyota mukume babafumbidde emmere buli omu ogenda kufuna emmere emmere egenda kujja nga nfumbe ogenda kufuna silver plate packed emmere eno gye yafumbiddwa ya mikolo gyokka bwe mutaweerwa n'obutwa bwe mubulya temwekanga babeesasuza kye mwakola his excellence lwe yajja mukimanyi nti mpuuga yamanya ku ddiru yobatemaatema e Masaka kati kaabampeera obutwa mu silver plates temukuba ku ssimu yange muteeke ewaabiri mumanyi nti mpuuga yalimu mumanyi nti ebiseera bye baba batemeratemeramu byebiseera mpuuga bye yakwatiramu omusimbi n'asirika mujjukira nti ebiseera ebijambiya we byakaabira mu Masaka mpuuga we yakwatira omudidi gw'ensimbi n'asirika kati mwe bambwa eyota mukume abawansi abasookerwako emmere bagenda gireta nga nfumbe yonna egenda kuba nfumbe naye mwe temugenda kulya ku ba VIP temugenda kulya ku ba VIP mwe bagenda baletera yammwe nga buli omu nga bakwasa silver plate waliyo ekyenkya waliyo ekyemisana waliyo n'ebyokunywa bw'ova mu kipata ekyo n'ofa ne bakuziika tokuba ku ssimu yange ekyo tukikkaanyizaako kati bw'onoolaba ebyo bye nkugambye teweebalaabala ekyobutwa wulira erinnaggwayo kati mpuuga lyoka ayingire mu buddu ku ssaawa 9 ajja kuba atuuse his excellence his excellence de mapuuga
awo misaya sanksi sitiringi sanksi se sefuti ani sefutingi bachita watia muluzungu ilo amba bako luzungu awo nerioke mise taandike oluimba balu chusizo watu abona abona nyomu si yechizikiza era programu eribu eti okulaga nti mpuga ya sense la degwanga lionari wona Kasiano Wadri yali omusimbi okuleta abantu okuva mu Arua okuderi erye bendo bendo coordinator walio ye Kasiano Wadri abeyo yabaleta Mr. Veve ye yali eza Eastern eza Busoga yaleta abasoga Veve era bagenda baraganga mpuga bwe yasensera wonna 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 era mu meetingi zaabwe bagambye bwe bati basensera mu structures zino bayita mbino bayita mu zi universities ba universities bagenda beerawo abana ba university babayita batya babayita university ba university bagenda beerawo toseka mzee msiba ngabu uluguza mkoma za mboko eyombu structure yawe Buganda structure yawe ekerezia structure yawe ntere chilaga ntino ekerezia structure yawe yensonga lwacho wekitiwa semwogerere ye mutambirizo omukuru ekyocho kache nize Echocho kache nize chitu ukirire. Yeyo no programu yomukuru. Bweyaba date sete sebi ntubie. Omukolo tugula vieko. Gutambudde bulungi. Ogubadde ogw'okusaba gugenze okugwanga gufuuse gwa byabufuzi. Nga balinga abali mu kweyubulira mu His Excellency Kyagulanyi Robert Sentamu. Nga bagamba nti ensonga zino. Balowooza nti mpuuga tazisobola. Nibaluweza nti Kyagulanyi Sentamu yekaya zisobola. Mpuuga ababuuzizza nti mwabadde bebuuza kyenzizaako mulowooza nzizaako ki. Bwekuba kujjanga mbaka wa paalamenti nkyalina amaanyi. Bwekuba kwesimbawo nga NUP leader nsobola. Bwekuba kwesimbawo nga nkoze ekibiina ekyange nakyo nkisobola. Naye mmwe mulowooza ki ekiyinza okunnema ku ebyo. Era n'abagamba nti kati okusalawo kuli mikono gyabwe basalewo wawagwa era balaba obusobozi bwe naye kyajjo genderako olwaleero ensonga zitambudde bwe zityo bitundu by'e Masaka naye nga bakulu kye babadde bateeseteese kugezaako okulabisa kibiina kya National Unity Platform kubanga bana NUP banja babadde baweereddwa omusimbi balabikire ku mukolo ogwo naye munnange kkumi terikyawo omu tugenze okulaba nga abamu kuba baddeyo ng'ebigambo nga babadde babisengesa okubyogera babyogera babizza kibaliga era ababadde bavuddeyo nga bo bagamba nti ffe tujja byogera okulabisa Kyagulanyi Robert Sentamu abamu munnange batidde okubyogera kubanga bagenze okulaba ng'abantu abazze ku mukolo bamuswaba ddala si be babadde basuubira era nga n'abo be babadde basuubira nti baabwe nnyo batandise okwekomoma nga tebasobola kwogera paka bagambe nti ebigambo ebimu tubisaleko waakiri twogere ebyo ebisanyusa abaliwo kubanga mu baliwo ate si bonna nti baffe abasinga obungi baawulidde nti omukolo guliko okulya n'okunywa nga bw'omanyi bannayuganda twagala nnyo ebyobwerere twagala nnyo okulya kati oli najjawe si omukolo ekitiibwa naye ng'abala nti waakiri nja kuvayo n'essuwani y'emmere nja kufunayo eccupa ya soda nange mbale nti omukolo gwanyumye Now, bannayuganda muwulire bino. Embeera ya Ssaabasajja Kabaka mbi. Bamuseveni batutwaliriza step by step, step by step, step by step. Bwe bannyonyi balabanga
estabilize nze kati esobola okulandinga bawuliranga awabye nnyo ku nsonga ya Ssaabasajja Kabaka babuuseewo era bayiseewo they can finish him so kati yote bakyamubala programu eziriwo za kumaliriza His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. I repeat, bino ngeza okujja wano byogera ng'ebibye mmaze okubiteeka weyangambo biteeka yandagirira akajji kasembayo eri kalyeri saidize eri ngoyisa ahabooti aha nokita awo.